weekend yeno ku Baba TV. Yesi mukashia kantu wale kede chato eshe urwalero. Tugena kuolekira program. We unyiso mwagalu wao. Oba surprise your loved one. Kale. Ani atumye shifa. Kansoke nkube simu ndabe. Ya aman al khaifin ya mujibu da'wat abatuzo tulaba Mungu abakingize amabalayi n'obubenje ne sitani n'abalave ono tufune sister Nasaka na ugamba ndi handi samu Name I pimye into. Kill us above the ordinary. Never so much ever, and I am with a pot nuns in Binaman Yumba. Well, I did Dada. Mona Sobolok sang our Tasubokuragamuchi Mubane. They never Zashifa over Tanjua. Bantubanji knew to Valavida Kulaimi. No more cigar. Nolowooza nti omulimu gwegwo naye okukakana nga akuyiye. Tewali kimalawo bwavu nga kuyunga luki Uganda. Ne zimutuuka kuwadde azaagala. Naga nti guno ngenda kulya muliro. Tugenda kwolekera program. Weewunyisa omwagalo waawo oba surprise your loved one. Ng'ekutuusibwako n'abagereka w'omukwano opushifa na kawombe. Njagala wekanye.